finally omwana ne taata batandise omukwano editor teyali ayagala kakati akifunye taata we atudde wali ne taata kawala ka taata bannange kakati omukwano katulabi taata n'omwana we bateesa ku ki munnange omwana ayagala bizinesi ate taata we ekyo kyennyini kyayagala bw'obeera nga weekozesa obeera free buli woyagala ogendawo n'ogamba eno bizinesi yange kanyongeremu kino kanyongeremu kiri naye ku bino byonna mu butuufu bizinesi eno agenda kuba ng'akiteekawa anti amugambye kyekyo kirungi kale okukola bizinesi naye kubirako maama we essimu tulabe twogere naye tukirisikanye naye tulabe bizinesi osobola kukiteekawa kati maama n'omwana ne taata balina okwogera batule babyogeremu balabe muwala waabwe bizinesi eno bamuteekawa bizinesi kikyasobodde ngu akola ssente bamuwa ssente me kakati Apollo wano tunamuteeka wakinaabeera kitaba nange ekijja kuggwa kano ka promo naye tweerabira full episode 2 ku transfirimu ya ojja kubanga weerabirako ng'onyumirwa bunyumisi tulabe editor ne taata we ne Apollo kakati kinaabeera kitya nga mwami Ken Po atandise okukubirako mukyala we essimu ayagala bongere ku by'omwana we babeere nga batikekera omwana we nga bw'omanyi maama ne taata balina okuba nga baplaningirako omwana waabwe awono akasimu ne kayingirawo Apollo nekimuluma nekimudukudde abannange we lwaki abantu abo olusajja olwo lwakala kufuulinga atejjukira nti baali wano mu meeting Apollo mwennyini nayo nuuna n'atandika okulekaana ono omusajja ngenda amukuba awono Edita n'agamba maama taata we nti tugende katufe wano kakati beetulidde eri naye kati pulaani ze baliko era maama alina okubeerawo balabe nga babiteresa bulungi babimala bulungi Apollo n'agamba owaaye tojja kugenda kakati wano kinaabeera kitya bannange ngugambye promo naye teweerabira 2 ku transfirimu bajja kuba nga baliriisinga full episode